kusawa satu ezo kumachia, motokeno. Ebadde mu mbiri gwa mugenzi Dr. Paulo Kawanga Ssemogerere esimbudde okuva makage mu Sitensera Zone mu ggombola y'Irubaga ne gutwalibwa maka ga Uganda Funeral Services gye gubadde gulina okugira nga gukuumirwa. Ssemogerere afudde nkya ya leero mu makage ku saawa 10 ng'obudde bukya. Ne kusaawa ekiro ekikuli obudde ne bukuli olwa ne bukulira ddala era ku saawa nga 10. Mukyala yagenze okulaba ng'atabusidde ddala n'amukwata n'agezaako okumutwala motion then ne wakomyewo nabwo ku kitanda n'afa. Amawulire g'okufa kwe nga waawaza bannakibiina kya DP bangi amatu era amangu ddala bangi batandise okutuuka maka ge. Mu bano mwe mubadde n'abooluganda lwe omuli Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Paulo Ssemogerere eyaliko mmyuka wa Pulezidenti Edward Kiwanuka Sekandi ssaako Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago. John Baptist Kawanga munnabyabufuzi era nga muganda w'omugenzi aliko byayogedde. He was virtually the head of our family. We all grew up in his hands. Yaliko katikiro wa Buganda Joseph Mulwanya muli Ssemogerere nga naye wa Luganda ayogedde ku Ssemogerere ng'omuntu abadde ow'amazima era muzzanganda. Kira yaliko Minister of Foreign Affairs ensonga z'ebweru. Naye nga ye muntu gwe bayinza okuwa ssente ez'okukozesa nga abakulu abakungu bwe babawa n'akomawo kuno z'atakozesezza n'azizzaayo mu ggwanika. Simanyi oba muwulira bangi nnyo abafaanana bwe batyo. Naye bw'ati bw'abadde afaanana. Ye muntu ayawangulako obuyinza ne babukumpanya n'agenda mu Paalamenti n'agamba nti ajja kuuma emirembe tajja kugenda kuyiwa musaayi. Okusinziira ku nteekateeka efulumiziddwa ab'omunju y'omugenzi Ssemogerere, olumbe lugenda kukumibwa maka ge Lubaga okuva n'ekiro kya leero wabeewo okusaba olunaku olw'enkya olw'okuziika kube kwa Sande Bufulu Nkumba kumpi n'Entebe. Kyokka enteekateeka eno esobola okukyuka singa gavumenti esalawo okumuziika mbitiibwa ebirala.